okusoma kulungi owewawo kulungi era buli muntu asomye aba yayanira okufuna omulimu ogwa yafesi guyite white collar job naye obadde okimanyi nti singa obanga oyina omulimu ogw'omu mutwe kisukuluma musajja mukulu Matovu John bwe yamala okuba ebitabo luku mu mutwe nasalawo okuba ng'ayiga omulimu ogw'omu mutwe ogwa welding mwafunye ebirungi nfaafa tugenda kubanga tunyumyamu naye atubulire bino yabikola atya nkwaniriza ku Step Up Show amanyaze emaka ekitiibwa eno ye Family TV yacho Uganda Family TV kale ngenda kubanga muwaka masukira ate nno tubenga tunyumyamu wekomere ku Family TV sebo tukwaniriza abakulaba babuzeeko bane mbalamusiza mwenna muli mutyeyo mujye baleke emirimu nafe rwe tukakabya mpola mpola amanya manya mpiti wa Matovu John nakati Matovu John twagala okubanga tukubuuza watandika otya oba wafuna otya ekirowoozo ekigamba nti mu mirimu gyonna kanneeyunge ntandika okukola welding zagazi omuntu nga nkyali muvubuka muto oba nga nkyali mwana muto nga nkyasoma primary bwenajjanga mu kibuga Kampala neegombanga nnyo okwokya ebyuma nga neegomba nnyo abantu abakola enzigi abaana ababajja wamu n'abakanika nenasalawo okukanika n'okubajja nenondako kimu okwokya omuliro ya kyekyasinga okwagazisa okwokya ebyuma bino kubanga ndaba bokya naye emirimu omuliro gumansuka tekyakutuisa ng'oli muto ayimu najja simanyi bizibu bikirimu nabitegeera amaze guyingira naye ndaba nga bokya nga simanyi bizibu nti omuliro gwokya oba oluyinza okulwaza amaaso nti oba ki naye namala nensanga nga nkitegedde naye ngaate n'atandise ya nembitegeera nemanya nti nina biziiza ntya ate buli mugumu okusomozebwa kwago neze mutima gwange kyenjagala bakiri mu buzibu kyo buzibu ki kyenjagala wabitandika ng'oli wa bbanga kimyaka emeka ali myaka 18 19 ya tusiza kuba ku level ki tawo sasa manyo kugenda wala nakuma mu senior 4 yeso notandika omulimo guno kyali kityango otandika wagenda wani ani yakuyigiriza ani natandikira wano banga zona nasomera eri kyotera naye ng'eno naye abantu bange Kampala bazadde bange baye njagala okukolera era natandikira wano wenyini nabye nasangawo bakama baffe bamu bawummula ne batuyigiriza emirimu gino ya kyali kikutwalira ki in terms of sente okuyiga era biki bw'oba oyiga bye baali bakusaba nti kino kyolina okuleeta na kino na kino ebiseera ebyo wenajjira najjira wano omwaka gwali gwa 2011 nga bobozze wano olina oba nemitwalo bakusasuza emitwalo 5 sasa sente z'emmere mba n'abakyala batuwa emmere then bakutumayo ebisala tape measure ebipima nga womanyi systemu ovulo n'engato ezikozesebwa ne galubindi mitwalo almost mitwalo nga 7 ya ezigwawo bwe twogera ku kya galubindi zino galubindi ezaffe zezimu nezamu ezokyomuliro oba zo zanjawulo ezaffe zanjawulo naye ebiseera ebisinga tetuzeetuusaako jaka balina obusobozi ebiseera ebisinga oli amala gagula kubanga ayagala kuziyiza maaso naye nga galubindi entuufu katonya basobola zeetuusaako kale olwa asobola bandi zaaguze zifaanagana nga ziri naye nga si zentuufu era akomekezeera amaaso gamulumi entuufu ziyina kuba zitya entuufu era ogenda mu mwadweya nobuuza galubindi za welding ezokyomuliro bazikuwa bamusawuliyako muzadweya zenene nga zidoshiwa bazikuwa kyenjagala okumanya era nakulaba ku Family TV kyandi ataze okumanya zo zanjawulo kiki ekibaamu okwawukana n'ezina endala ezaffe zino oba oyokya oba oba ozambadde olaba ekizikiza kingi kati buli oyokya kizikiza ekyo omanyi obeera munzikiza ngo nolengera ekintu ekirina ekitangaala oba okiraba bulungi kati ozambalo ziba nezikiza kinzi ku maaso kati oba oyokya oli oyokya kiri ekitangaala ekiva ku muli oguli oba olaba bulungi kyoba okola ya kibate kika affectinga nannyo maaso kiba kirina akalinga akaveera akabeera ku zo
kati kakiriza nyo mulo guli kuziita munyo nera zikole banga tono zino kola ngo mwezi ozikose banga dene kale akabubi akabera ku galubindi kavako wono funa endala kitegezeze za maso bo ino kubanga buli mwezi ogulayo aha mwezi ogulayo boyo ozo kesa nyola abata bochanga bali around wano basigalanji bakola chi nayo chai no gula buli mwezi kati gwatakata yo choso zuko ese banga lebo yagade kasola nga zicha so kola ya yeah. Ogambye nti si buli omuntu asobola okuzeetu saako lwaki anezo bintu muti jezi jibazi tunda abantu baso abamuti bagala genda yo ye wala batambuza galubindi amala gampa ku galubindi kasabi kamaso ate walo na byagala nga yo ayokerawo mukosa maso Ari munewe mwana ekiwanga kyo banyo mu system y'omuntu ombiri omutwegwe mwana obugumu bw'omutwegwe n'ebisele bisinga olukyanga tozambadde olumu omuntu n'amaaso nadala mbisera by'ekiro nga webasi wano oba webasi oba ozuukuka nkata niko kuluma ya Okay, oshali ko Family TV amanya nze emaka kitibwa tukyali ne Matovu John eranga tubulira engeri gye bayitamu okubanga bokye ebyuma bino kakati Matovu okuyiga kuno kya kutwalira banga ki era biki ebyasinga okusomoza mu kuyiga wajano okuyiga esokere okusomoza okuli mu kuyiga ndio tujja okuyiga batofuna sente alaza bakwadde wa maziba zikuwedde ko zigwa nga manyi sente alato ogamba nti bojano n'otunulira sente toyiga Atebo botunula sente oyiga atebo sente ogamba nti kankolere sente nga oli akuyisa oyagala sente nga wakajja tonamana kuyiga mirimu naye nga akuyisa oyagala kuwe sente tosobola kuyiga naye ate oyiwa olina okufuna ekyokulya kati okusomoza okulimu tubonaabona nnyo ono muntu aniko batona kyolya jjukira tukolera mu kibuga ya kibuga n'ebyetaago nga ebyomuntu wa bulijjo ya nga bw'abeera kuba oba olina okubeerawo nga sisibu eno etambula bulungi ya kuyiga kuno kwa kutwalira banga ki okukakasa nti kati nsobola okukola ekitanda n'ekimala okuyiga buli omu alina ebbanga lyatwala sinzira n'akuyigiriza buli muntu alina obwongo obwe nga mubeera ku ssomero nti ono apiikinga mangu n'okufaayo okwo kukwanguyiza okuyiga emirimu amangu kati nga nze nyinyina gyankyagala kuba nze muzeeyi yambuuza oyagala ki ali nandeba operation ngamba kyoyogedde kyoba okola natwala bayiza natwala omwaka nga gumu nga ntegedde ekyokukola kati bino ebisigadde ebyo waliwo byotasobola kuyiga mangu n'ebisookerwako omwaka gumu obubiizi kati mu myaka ebiri oba oli mukugu anekyala wereding oba omumu gwokwokya ebyuma oba amadiisi oba ezigi oba bitanda design zijja nga za njawulo ya kati design teziggwayo Ono banga design ze wayiga zikuwaliriza okubanga n'ezize empya soziyiga amangu kati nakati nkyayiga ebipya naye ate okuyiga ebisookerwako byoga nti ntuusa okufuluma nti ntandise okukola ekintu n'ensasulwa ssente kiba kyetagisa emyaka ebiri obanga otaddeyo omutima nga oyagala abaagala nga emitima gyayagala naye nga obusobozi bw'okubanga ebyokulya ow'okusula talina naviramu awo naye obanga bwe kimu okifunye tusamala myaka ebiri nga nawe kuyiga kyoba oyagala nga emyaka ebiri si mingi nnyo ate wano ffe enkola yaffe kizibu nyira omwana abeera myaka ebiri nga tafunayo kasente tafunayo katipu kokola ki komuwa mutumye kusitulirako awo n'omuwayo omutima gwoswala mukuye n'omwana ofunye sente onyuse enamu okumiryo namu abiri ofunye omulimu oluse ofunye contract ogadde ekizimbe ky'omusajja oba ofunye contract yakola bitanda katusobola okufuna vuna nsonyi tagamba nti njagala zino wabula gwosooga nti kati ebyetaago byona omwana 5 gimumala okuyita mu wiiki naye waliwo ate aba yayiga nga ye mutuula ku mmeeza nemutuula naga nkolera zino n'obaala oba oyitawo n'omuwa omulimu ya kale tugenda kubanga tugenda katono nnyo mu bulango bw'abakama baffe bwe tukomawo Saddam Matovu agenda kubanga atubuulira mu bintu bino byonna ndabawo ebitanda ndabawo ebyokwesuuba by'abaana ndabawo ebintu bingi ndabawo obutiba bwa bulooka bino byonna bingi byakola agenda kubanga atubuulira mu byo byonna biki bya specializingamu okola kale tova ku Family TV katukomewo
Do you have a business that you are looking to grow? Advertising with Church of Uganda Family TV is the way to go. We are located on Church House Level 13 along Kampala Road. We offer favorable rates and an extremely creative production team that will work with you to take your business to the next level. To give us a ring, call us on 0781-084215 or 0750-655232. Church of Uganda Family TV, enriching lives. Brethren, yes, we can. We can clear the debt of Church House. And I want to invite you to give generously to the love gift. May God bless you as you give. Sayo mubulango babakama baffe wobale kubanga okyekumideko Family TV inze emake kitibwa program oli mu step up akalozo kenandi agaddo kuwo muzadde omwana mutuze wansi omubuze kicho yagala okola mukwatire wamu kubanga singo omwana omuwa gwecho ulira ku mutima nga yesi kya ulira ayenza ebitabo byoko mya mukubo Matovu Saddam Matovu John atugambye nti ye yayagala nnyo mulimo gwa welding okutuusa nti batesa n'ekitaawe era babenga akola omulimo guno era kyamutwaire banga tono nnyo okubanga akola omulimo guno kale kamudiza kamasukira atolo abenga atubulira biki byakola era babikola batya mukama wange tuli wuwo biki byemukola wano wantu kola ebintu bingi wale betukola byesana kujukira abula goleta choyagala asachibanga ki chokewa na muliro nitutula mwaza tuwe chifana nchecho choyagala obasi mbifimo vyasho chifana na nitutula na tuchikola mbanga njinako nake njagala urusi ngalabia ku internet nisobo lokale nisawa nisele visinga katu ngini mwenembe kwa jana kwa internet ama tifacha jana nabi nungu ate njagala chiri ndo vachiri aa ulea jana nechifana nyinche bashije ku subscribe ze ku YouTube wa wasimanywa na ashira na wagamba njagala chi njagala okumanya ebintu byemukoze sa ndaba waliwo akakocho muliro kalika kumaka ako magic kyali yao ari gasina bagwenda ko yensonga ebintu tusinga ono dola kolera dala byesingo besingira ko nti bino byo unako bisokolebwa mojia kubiri baleta uli naganja ala kola chino tuko ya daraji eziba ita enziji na madirisa mwokola yonina enziji sila idinga ezigula ezio linganga sida waguru yona zikolewa yona tukikola kutuma lecho tuko la obutanda tuko la ebyesobi ya habana tuko la vitu bingi ebyenjawulo au katiba ka broker tukola mu buti wa broker okuba broker ezetaka
Zomusenyu kasaza zomusenyu ezizimba tubikola byonna nga byedde bino okukolebwako ya Muteka kwa akuma, insobolo funa akuma kona neka neka kolomuli mogu egumu, akakawaya shikakola. Enrolling. Baina matiyo kubaji kwa lamu nga wanja uru. Ya, kati akuma kabe la munda, nukubwa ako obuntu bateka ko. Sima inge jwazi kwa lamu edimu kampane zaba hii ndiye yu, wababa shahina. Kati enwaya ya anja uru. Eda mumogu ayo kukawanu, kocha bocha. Na mumogu kwa lamu lala. Yegate chuma. Na ina chigala che inza koze sa wakayunga kayung kuma kalala. Eno ye egate chuma kuchilala. Mwini mugu wachu. Tosu ateka mu chuma mwini mchocha. Eno waya yanja uro nyo. Evi ntubi no sibi abulabe. Eri obulamu wa mwene. Obuliro okuvayo ne bubocha. Evi umu okubakuba mwe kumamote evi ntubi no. Evi ya abulabe. Nebulu okola mumbera nga ya bulabe olino obala ekintu ngamba kati kati ebisele bisinga kusoma ngena kola kino nakola nti obutafuna bulabe twegendereza nnyo nadala amasanyalazi sanyalazi agu bino nabyogandi buli obukocheza si bikulu nnyo naye amasanyalazi agu ekyuma okufumita ya wali obuzibu awo sabuzito bwenkanasi sanyalazi zikozesa three phase. Nesingo feze soo kwa nego nago vo ina kasaga waka masanyalazi. Ya, sinza nicho gendo kocha. Bia uka na muma sanyalazi. Echichobotu nyonyo la kubachiri teki niko nyo. Sanyalazi kano. Waluo, evitu gendo kocha. Macheta kama sanyalazi nga manji. Ya. Ile vise singa utuwa tubiyo chana. Dala blokazo machine za blokiz, mod machines. Atubovo yocha. Onzo kocha ngo tukwezo lukusingo feze. Then wovoyo cha machine za fezi no enza okuleta necha mukali wa guru kumuti kati ni gundi ni gavako eh nga de free phase oboso okoche chindu chona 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 chwa cha manyi wachitono ye kamala byonna ye free phase yeah. So obulamu bubadde mu butambuza mutya especially mu COVID-19 kibaddewo nga suli mu mbeera minyombi kubanga aye tujja n'ofuna goyokere pishinga efudde emmotoka abantu badde bazimba kale okusomezebwa kubaddemu era bamu balemerwa bamu ne badda mbyalo neera enamba esinga we bali ala mimoja olaba n'ogamba enamba esinga yalemererwa naye ffe enamba esinga weeri ya okay omuntu akulaba oku Family TV ayagala kumanya omulimu guno birungi ki byogujeemu birungi bingi. Sawa ya leo yu ozewa nungena kunteka kutivu, ndade kutivu. Nyo shiru mundi nti, andavye na andavye, china yishini ongeda kumu. Nyo kuta chila bakati, nechi ina makuru manji. Choku vili, tukola tufuna senti. Nyo manga si nyingi, ne tufuna. Kwanga, monsimu no wanga, overa ongo ina senti monsa wanga, tosua kubba, tosua kusabiliza, tosua kwe wola wola. Nyinga vuna kujano ufuna senti, sora vya familia yu. Wana ukweda vila. Mwenye andu watu mwenye family. Simenye wazanda vila family. Negu nao kanyini nini ukweda vila. Sichi angu. Ya, sichi angu. Kali family nereo kedako. Nyinga, gutu tunzi. Tumanyi, tukatufu ni amani nyo mungu. Kwa kusanga naga mwai matovu yuyu. Awai bata tumanyi batumanyi. Tukulana bantu wafuna nzivu. Wabela wanungo yocho mwili ogongo. Lama tuli wakavi. Tuli wachitivwa. Nyo msaji ya kuita mtau ni hawa. Wamu maofise, mseta usuwa uwa. Ngayagala omukolera omugali ennyumba ye. Natulide ebitabo byo yabula yagala kukola ddirisa nga wona balima nga njala ndyagala ntere mu nnyumba yange. Naye omuntu gwotudde naye twali tuddeko naye singa si mulimu ogwo. Era nga n'ekibagatta tewali okuggyako omukola ddirisa atasobola kukola ebyo. Wanga ne bwoba pulezidenti kuba bantu baminisita bajja wano. Agala njagala byesuubi ya ssomero. Wona nga njagala mashini kuba bbulooka nga alina ssente. Nga mugagga nga minisita nga nze musingako kimundu tasobola kukola masinyi ezo tetunyumya nga otunyumya wano
nimusaba sente njagala nakaba nakaba nimukwatagana yeah kugamba ebirungi swabi malayo wajokoze ko omulimo ngana kati ogujukira no gamante koze emirimo mingi nayo mulimo ogona kati nchago jukira nga gwa kuwesanyu linje ko mutima oboli awakolera munene oba wakolerani na mulimo gena kola akolera na jereyo ale madamu sawo akolera mulago mchala awe na jerao dali wanapanda ku TV antegedi sawo akolera mulago kale najanga afuna sene nge mmoje nkola ofisawo kakadde mitwala atamu neya nawe natuka nalinzimba makagange nenemererwa neya mpo mulimu nga pressure esuseeko eno ginalimpangisa nkale tiyali pressure yamaanyi naye nali saagala nnyo okubeera mupangisa kubanga buli mumuba n'ekyolubirira neya mpo mulimu nemaliriza ennyumba yange bulungi nengolako nentambula nempulira nga kale ate nze kati maze emyaka gyemaze nga nekosa giri myaka etaano ba najja 2011 nemala emyaka ebiri nga njiga 2013 2014 ntandika okukolera abantu ampadde omuntu gwenkolera 2015 2016 kati 2017 nenfuna workshop eyange nti mbesingidde wano ya ndekera okubanga nkolera babannange nti njogerako wano naye obanga nsogera nenjogera n'abagagga nensaba ku masayiti ya kale emyaka etaano egyo sinafuna nnyo mirimu egikanga nti ngwawuddeko oba obukadde ataano oba abiri oba asatu naye okusinziira ku birubirwa byange oba ku bigendererwa byange ndabanga nawendi manyi bwe mwana kyakolerera okusinziira gyewakulira famire gweyimiridde n'ogamba nze singa mungu anyama nenfuna miliyoni asatu nja kuba kino nekino nsobola okikola kati ebintu ng'ebyo nali nsinga okwagala ebimubirabyeko ya nakubadde nkyalina ebyenjagala bingi naye waddeko osoberawo nga namu akakadde ku nsawo nasobola okwerabira ne famire yange oba n'okulabira abazadde baabwe kakati Matovu emyaka etaano egyo teri mulimu ogutaliimu bisomooza bisomooza ki byosanze mulimu ogwo bisomooza okusingira ddala kuli kumu lenti kwetukolera zinajja wano 2011 nga bwe nakunyonyodde nga bakama baffe basasula 5,000 kifo ku 15 nga walaba display and workshop ng'ennyumba n'olujja 1,000 kati ffe tuli mu 8,000 kinaana abala balimu 5 abala balimu 4 asemba yali mwana naye 5 kakadde tegeeza nti okuva myaka egyo 2012 myaka 10 gwetaba yenjawula emyaka 10 n'8,000 naye nga ate enfuna teyongeddeeko abakasuma sigandi webongedde ku bintu byebagula oba nebbeeyi ate n'ekirala n'okusomoza okulala nti ebima birinnye nnyo nedirisa mu 2012 yaligula 5,000 client yaligula 2012 nakatali agera ku 5,000 anti era kugamba kimu nze lisiti zange zizino wanguza 2012 naye nga ate gwe payipu eno ogigula nga 5,012 kati ya 7,013 ate swabi munene kati ate kisala ku magoba ago kisala ku magoba ago omuntu akulaba awo omuvubuka bugambo ki byoyinza omuwa nga abadde emirimu gino naddala gye bayita bulukola jobs egyokukola nga obeera mu kyafukyafu ng'aginyooma bubaka ki bwoyinza omuwa gino obubaka bunyonyiza okuba abavubuka bannange naddala abatandika okukola kimo gino oba ogiyingira bandi batuzalawa oba nebatuyisamu amaaso olinagamba yayokya muliro emirimu gyabataasoma abala batumanga naye kati sawa ya leero yali akuvuma akunoonya gwosalo n'ogamba musembeza basi musembeza naye kyanyiza okutaba abavubuka abata batandika emirimu gino babagiyingira bwe batuyagala mulimu guno toguyingira tomala budde bwo bwe batugwagala ku mutima toguyingira tomala budde bwo kumala kwesitinga tayimu mbu ate oyiga ate omala emyaka esatu wana ate omala ogende ate okusomoza okwo nakwonna okutuukawo kugumire omanye nti siinaamu ssente kenninda omwezi ogujja njafuna naye ogamba nti ate nina pulogulaamu zombi ate nina okufuna buli wiiki ffe tumala omwezi nga tofunye ssente n'ofuna omwezi guno akakadde nomala weeks bbiri nga tuze mufuna mulimu mulala naye nga woli buli kimu kitambula kati oba olina omumanya nti guno mulimu gulimu okulumwa obwavu
nyato kuba kuba ufunye ero so ufuna nechilala kuba ufuna nga sente abayingire mojuni kuba ufuna omulimo kuba ufuna mukama wakukozesa sente jakuwadde jikozese ngoti ye sente egenda okuba nti jyogenda osembe ufuna obungi nti wofuna akakadde tukirowooza mbu nenkyange nakafuna kitwale nti kano akadde kenfunye nina okunoonyayo akabizinesi konna mu kyalo oba bali wa kibuga oba kasaluuni oba kadala ka capati okateekeyo sikulowooza mbu ojja kuba ngaojjawo nonga ojja buzi kukola ono bayo ne aha kubanga olwedde fesi tufuna daily ya ate olina okubanga oba okwagala kubenga kungi ate n'okwagala bayiga okwagala bakuyiga buyizi nina ndiyagala kintu naye kyagale kyagala obenga ofayo nyini Tweyanziza nnyo tweyanzege Mr. Matovu era nsuubire nti ebigambo byakubiriza byakuwadde bikulu nnyo birowoozeeko kye nsinze okuggyamu nti bw'ofuna ssente olwaleero girowoozeeko nti yessente ennene gy'osoose gy'osinze oba gy'osembyeyo okufuna sente ezo zifune funteekawo ka side business kajja kubanga kakolera kale nze emaka ekitiibwa mbeebaza nnyo okubanga mubadde naffe eri gye twatandikidde okutuusa saawa zino wetunnyukidde zenze okuwera essaawa essatu kitundu tuddiŋŋane olunaku olujja olw'okubya olujja mubeere bulungi atakomira mpeera abankomire naye nga sola sinza kuba no nga sebaza jona jal bwe ntambudde naye olunaku olwaleero yatukubya ekifaananyi kino eky'omulembe ate olwo tone abadde mu transmission facebook ne youtube abaddeyo nga abiteeka mubeere bulungi mweraba